Nena wabono chikola chikole, bato chikole chileke. Nzo kuwa diru. Okuwa diru guo funamu nze si. Si nze mfunamu. Ono yara ikabuse baba. Onabuse. Yes, hello. Noa Mawagali, Saint Noa Mawagali. Secondary school. Yes. No, to and divide to a tagayo or to supply ingayo ku mmere y'abaana. Yes, it's a big secondary school. It's a big secondary school. Yes. What can I do? What can I do? Oh, nyabo. Kwanzi. Kwanzi bako Kwanzi. Kwanzi. Yoi. Wabela ke kenye rinya livinga ya Ruswahili. Yerio. Ogambotia. Nyumire ngoye. Nyo. Singo wade mtu wange singa ngamba turn around. Era ni kati nsobola okuchiko. Avange. Tulira kuhu. Hapa kabalaza. Sera kwagala kutula kubalaza balaza. Obubalaza buzale emize. Wabula. Buzale emize jamani nyo. Nga. Nga. Kuda kugeye mbula bantu. Bantu olubeli kuba iwo musulo. Kusiba, usaga bintu vya kusiba wu. Mbera ntambula nkole emiri muminji. Nkola guno, nkola guli emiri munga chenda. Ochitegera. Gwe baita kazi minji. Ha? Kazi minji. Chiri mururi michecho. Charu Swahili. Checho. Emiri meminji. Kakati, nza kube vifana nji. Nza vyoza, nza la baba inginia. Nza banangi. Eh? Nkugambe chinde kechi. Ndi wanewali omkolo wa njini njini waka. Hey, mama, tell you. Now, I know two kids and I had Jacoba come here. Carl, the company. Hey, Avant. That night. Omtima kake kete kukulumira mama. Nga zenyi so kula ba. Ati zenyi wa kakati mkusanyu kila. Ewa, mtuwala kano. Kandeta. Wana. Nange zenyi antakala kula wa kumama. Badesi kusubira kusanga. Abange. Ya. Ye nga wa kati onyidiro mwami akula vidida mula vidizi. He. Nga. Otima butibi. Omtima kukulumide mama mwana gwe. I'm going to go to the house. Adela tufengeli jaya kuhira amazi kugano cha ila dala. Atena vivyo na miandiva da. Katiche cha latifa, chandwade cha latifa, necho nechiva chicho. Na yema nage na jamu. Ze wansu kako sija kulimba. Wansu kako. Ola wonde telo kutani kukutia mama. Nimpuli langa mama adio kusembe na wali. Mama na vila mazika. Banange mwadi ya moru kwe. Mama ngambuli la mutia. Nange noro mba deko miye wogu kumye ngamba mnake. Nawe Ivrini. Ya vitu kwa gamoja watu kwa miawala. Obimanyi.
Nchima inaye netonze. Ne wa mama wetonda nakiriza kati osebo okera noja no mulaba nako. Mama tena kiriza mama ya gana kati bandera ko myo kwetonda. Kubera nina mu buzizi. Oyina obuzibo bula. Ate siri lubuto. Ate tuliro mtu kaya kati icho na chongwe ya kamala wane mikolo jojojo. Na uile kagendo tulema kage chuchati. Chichuchi angu. Nange wendi ntuke chisela nebulanga jinsuseko. Uina studio kwa kufana ya? Iyo nambirina. Umanyi? Nzala baba koza hava zimba. Nzala bengudo. Tuwate dede. Yes. Wasoma vya construction kwe bityo? Iyo nangu zambi ya mili mjo nana nisoma. Kulimba. Nangi no, jasi wapati urusi mpumbula mune mbera vera kwa no. Webi chuna ye. Atemu nange kankukuli lechini. Nageza kwa kusiba kwa no. Yensongarachi nadukao. Na ya tera. Uyo manjine choka chukufa bantu basi siba nya waka. Ziba ngambo. Cheto chengani uvala zabuno. Ngambo ziba nyingi. Na ina ngera mbera o jasi ngani kumasimu mkwa asaganya. Na ina ngambo zo ziba nyingi kumayumba. Oli mkufu. Ate kubana we kuzaze kabalaza. Na ye muna siba kuhani. Na ite na ulira. Na ulira anti. Omuchala kubanja sente mpichini mpunyo. Ne batuka kubangabangea. Ariba abantu bakulaba bakugeya te bakubanja bakubanja sente piti ne sente ezo zonna wazitwala wo sente zibenga nera waliyo zikola anno zibelenga nyingi eh abantu bakulaba ti zili meka jesu bukadde munana 108000 8m nera omuntu ne waba kubanja bitano ayaga makubanja sente ya amanyika ti chichija lwa kubanja omuntu abata manyi nyo sente zibange nyingi naye ntuno kusinzira kuchezikola ne kuchepetezwa zigendo okola kitufu manyinze ndi muntu ali mu tour and travels atenga nane real estate company ndo manyinze ndi ko omusaje ali ansibira ke ebintu ate chichate wakola chi tena byonna byatuka una obimanyi tuleme bidda omusaje ali ansibira ke ebintu nga ngamba tacha netaga muvire angoye chingama okuva ku bintu ebyali ku mukolo iye okuva ku bintu ebyali ku mukolo yangamba musibire ke kuba bintu mama butabera wo kugamba kachangala nokonna chichi byonna ngatoi na chala cho mukoze wa kampi sabizo na obakukwatira mu bwenzo bati yangamba namuswaza okuswala ku office aswala buli wa mu internet buli wa mbya sasa na ngamba aswala na ngamba kwate ku mubire kakati nange nache naino okuyiya kubanti ndi rubuto ngatoli chwadoga atoli no mugambo ndi rubuto ne mugamba ndi rubuto ngatoli ngate siri na ato kuzivuwa kwa jiti simanyo vunga kubanga na kwa sizo rubuto na ato msajja ya ngambia tuwa ule visenge buli omwasu ule uwe kwa nali mani engeri je mulimbi ntindi rubuto nti bwe tuna abantu sula wamu nja kumala ndufune ne we nazalange banga liiseko na ichiri ntichi nduyina ndufunye naye yangambye twawula ebisenge buli omwasule uwe bwe buzibu obuli naja kateza kochi ati kati nawe ivri n'obimanyi naja gowe wa magezi nda mandensa ba we na jamuna ye gold kamala vyo na yo gwe ansa gwe chibuzo gwe ulina uzibu na solution yo zilina kwe gamba kakati kati senjo gerechi vrini na wewe kubeko ero jaka kanoko zegwe kati choma nyi kwe olikali magazi ayo watu watu la kwanjula muna gete wanda ganti ulichimuche tuongero chikiriza te wakola angabo ya gande mabati gamba mwebe kakati kwa kukati nsalira kumagezi kwa amba denzi galiwa kati obuse ntoho muganda we yawerezo obusente yawerezo bukadde mukaga ngabeta aga ploti ya bukadde 10 okay kanoku bandi eri company eri ko tu nindane bananga sobala bawa bukadde mukaga nti kako bwango bubiri no yongera nako sekiwalinga ploti kanoku maro gise kiwalinga
omanyi bino ebintu ettaka zibu nnyo ennaku zino zibu pollution okubeera awo nga teri developed kubanga ogitaako ekintu neba ng'ogyongerako value so nenkwata sente ntandika okuwaba era bw'oyogedde nti okola mu construction nenga kale singa twali twamanyagana you would have taken that gundi mulimu tewabitegeera ngagiteekako abantu nga batandika kuzimba kati ono ye ayagala poloti nemugamba poloti bali mu kuzimba okitegeera n'olwokuba nti bali bazimba wakati kati awo nengamba no poloti yena ate agitadde mu banka neereeta nga sente ku fixed deposit account kikola ngiteekako tabitegeera manya okubeera n'abantu abataasoma kyekyokweka okukolagana n'abantu abatategeerika ate omuntu bw'abeera nga teyasoma ekyo bulwadde olwo lumbe lwakiraga era bannange tusomesa abaana kituufu omuntu eyasoma tabanga ataasoma omuntu eyasoma tageraageranyizibwa omanyi kye bagamba nga eddamu enkumbi terimba naye kalaamu terimba ate ka nkubuulire omuntu eyasoma n'ataasoma ataasoma omulaba olutandika okwogera bwati omanya nti ono teyayitayo teyalaba ku lubaawo yaluligizaako bulingiza mu holiday ngadduka emisinde mu bifenensi